nzize kubalera, nzize kubajjanjaba. Baana bange mujja ne mulwala endwadde, ez'oluwumu naddala abaana abavubuka. Ate zikwatira mu kukyusa engoye, gundi mpa ku lulwo nyambale ku luno, gundi mpa ku lulwo nyambale ku luno. Ezo engoye zikwasa oluwumu. Baana bange temulwala ndwadde na kuwunya nsu, eddagala lirino. Eddagala lino ly'olaba lino, kano kanyaanya akafa akatono akedda akazaaliranwa. Mukalaba, noga ebikoola mwenda, kimu, bibiri, bisatu, bina, bitaano, mwenda. Bw'onoga ebikoola mwenda. Okalabye akanyaanya baana bange, ke kano kennyini nnyini okalaba, enkola enkadde, ey'edda, enzaaliranwa. Bw'omala okanoga kakunye. Tonyezaamu amatonda amafuta emirundi egyo amatonda abiri. Bw'omala ogatonyezaamu, genda nga osiimuula awali oluwumu. Kuuta oluwumu. Togenda kuddayo kulaba ku luwumu. Buli lunaku emirundi ebiri, kumakya olw'eggulo. Togenda kuddayo kulaba luwumu paka lw'olifa.